gwe ow'ekifo ekitono ow'ekifo ekitono oyina poloti oyagala gizimba mu nnyumba kyokka ate ng'ennyumba gy'ozimbamu olwedde eggwayo kyokka ate oyagalako n'ekifo ekya ttooyi muganda wange ate kati ggwe oli bulungi abantu abaayiiya ttooyi eno baatuyamba nnyo era n'olwekyo osobola okujja bw'onoba totegeddemu eno audio osobola okujja n'otunoonyawo ku WhatsApp twongera okukunnyonnyola bayigest eno eyambako okufunza ekifo kyewandibadde oyonoona ate oteekemu ttooyi ng'ate ttooyi gy'ogenda oteekamu gye mujja egenda kujjula onoonye w'oteeka endala nga tolabawo ne banaiba abakweliraanyeekaawo batuuke n'okkuba endulu nti omusajja atusizza ttooyi ewunya naye kana akantu katwala ekifo kitini oseevinga buli kimu ky'omanyi okiseevinga ekifo kiseevinga banaiba togera kuyombaga nabo nti toyimanyi ebadde etya tejjula kwegamba yo bw'oliteekawo oba omaze so n'olwekyo gwalina ekifo ekitono olina 25/5 olina 5/5 kikola teekawo nnyumba z'abapangisa oyagala gundi yo yona space yo yona ogikozese kozesa kano akantu kabayigesta kano ogenda kuba nga mutuufu okimaze bumala kino mbabuulira so n'olwekyo ayagala ekisingawo ku ekyo tunoonye ku namba zaffe tukunnyonnyole engeri gy'okakolamu oba osobola n'okutuyita ne tulaba wa w'oyagala okuba nga kagenda tukuwawo pulaani nti wano ne wano kolawo booti ne booti ne booti ne booti ne booti bw'oba olaba ng'okigula n'ogiteekawo gwe muneeba obulya ng'oyagala ebyo okusima ng'osima tewali munnange agaana ate kibi buli muntu akola kyayagala naye ate wonooba okkiriza kyenkugambye oba kyetukugambye munnaye komentinga wansi awo tulongere okukunnyonnyola oba okope ennamba eyo tukunnyonnyole kayina mugaso ki kayamba ki era oba okamaze okateekawo tekagenda kuddamu kota miwunnyo byonna tunoonyeeko tukubuulire kiki ky'olina okukola.